Nanga omwana omuwala ye Sharita mazima wanvu njagala tumukubireko mu ngalo. Yabadde ku mulimu gw'okuyoyota akaana kange no kamera takyanzikiriza kundaga Sharita ininga ya munzalira. Nolwekyo Sharita bw'obanga olina omukolo omwana oyo gwe mulaba ali mu green oyo emirimu akolera ddala egiwera ayina saluuni y'abakyala esinga omulembe mu nsi yonna ndowooza mulaba bw'akoze kaana kange. Alina engoye ez'abagole akwambaza buli mukolo gwonna gw'oba omutuuseeko. Buli mukolo gw'omunyonyola bunyonyozi gwa mbaga gwa kwanjula gwa kwekulisa mujjawo nga ngoye azikuwa buli lumu lwonna lulina nga bw'omulaba mu mbeera zonna. Nolwekyo bw'obanga obadde omwetaaga ayina kontakiti yetegeerekeka era we tulaba olwaleero TV Delta yeekutta omukolo guno gwonna mujja mulaba olunaku ajja ddo bategeeza nga tannava wano ate akolera ne ku Radio Super FM. Tumwongere engalo ez'amaanyi. Sharita webale kukola kaana kange webale nnyo webalire ddala. Temunkwatira ku sabu temundetera tabu mweyitira nze shibubu bubusabu. Musawa yaffe ey'okubiri tuzze mukono Namaliri ku kyalo Nakaswa mu maka ga mukyala Godi omwami n'omukyala ba Godi. Tutandise n'engoye n'engatto omugole omukyala byagenda okwambala bino nno yabijje mu Sharita's Bridal World era nga twabimutumiza kuva bweru. Eri ababeera baagala okupangisa engoye eriyo n'abasalawo ne bagamba nti ffe mutuleetereza ffe specifically so no twamutikkirazize specifically. Temunkwatira ku sabu temundetera tabu mweyitira nze shibubu bubusabu. Temunkwatira ku sabu temundetera tabu mweyitira nze shibubu